Mwabali kwe kumira kumukutu guneno. Mbaga la nyo na jamusinzi lukubira anga mungo berera. Kati. Awachale nakuzno bata buse. Nina abasa jabata buse. Ebintu nono. Ebile to butabangu kumake bisingo bonji. Bubira buavu. Ato buavu bule to buenzi. Kati ebintu ngebe nula banga abantu batingana. Nga tutandikiddeko mumaka. Ago mwami seka njako message. Nono, rabaderu naku lwa mukaga rawikeno. Jitukubie mabega sawa satu ezechilo. Kati mchala we, nachanzi Proskovia, miaka satu mwetano. Ono, mbu, abadde no muvuzi wa boda guapepea na ye iranga ya Ivan. Ngorusa mufuga ko na amulete waka urusi na mtu ala kumulimu. Mchala ono, chitegele kikeduanti, abadde akolereyo masulita kati mumbera bwetyo ono sekanja ko oluvanyuma lokufuna amawulire nagenda masono kuberanga birinya akagere so yabakutte lubona mu nyumba nga banobese mpiki kati wano yasobodde okuberanga abenganga nalwagana n'omusajja musajja nasobola kubanga ye mulula nadduka hari nasigazo mchara guya genze maso nukubira anga ata. Kali, uramazo kule temuli neno, yaduse yoga paka wa mama we, era polisi guya genze maso nukubira anga ekora okuno nyeleza, eno basanze nga mama we na matarubina, alimukoza ngoye ono ziya kule demu obutemu. Mama baso wado kubira anga bamukwata, iranga baga mbabane na babili, bagena gena maso nukubira anga wabagula kemisa ange ejenja ulu. Rabadero wa sande, buwebacho, polisi, nereta, mbwa, nkongu zorusu, subulo kubeda anga munange, zita ambodi ya dalo kutu kila dala mumaka, agama ama. Mumbera buwecho, munange, mwino kumanyante bintu sibi angu, toza nyisa mutima kwa muntu, abantu munne katiba chuka, omuntu agambe, nja kufano omuntu azanyira ku mukyala wange. Kati wenzo okulowooza nti nno ajja kufana omuntu azanyira ku mukyala ne weekanganga obusungu ate abumalidde kugwe kenyini. Kati bwe tugenda kera w'omwami omulala nga ye Rogers Ngobi myaka 26 egy'obukulu. Olwo musomesa ku ssomero lya Eagles Nest lisangibwawo e Mengo okulira na Kisenyi. Era ono naye yasobodde okubanga ayira mukyala we singa n'abaana babiri asidi. Birabira wana byabadde mbitundu bya ye jinja. Naye ye nga ye Rogers abeera eyo Namusera mu district ye Wakiso. Kati ono mukyala we nga ye Charlotte Kwagala myaka 30. Kosa omwana Elvis Mukisa myaka 6 Elijah mununuzi myaka 3 kosa nesenga amayikiddwa nga Mwima Lovisa myaka 7 bebageze maso nokubera nga bayirwa asidi kati asidi yayikidde Charlotte yamuyikidde mu face mugongo magulu ne walachoka ono bambi ayina olubuto lwa myezi 5 kale kibinyo kibiddala kati basobodde okubeera nga bamukwata era ne bamutwala ku poliisi ye Kakira basobola okubeera nga bamugulako emisango egy'enjawulo. Ono yabadde agenze mu bitundu byeyo munnange oluvannyuma lufuna obutakkaanya ne mukyala we omukyala n'agenda ewaabwe kati ono kwe kumulumbayo basobola okubeera nga babituulamu bateese bwe baalemaganye n'agamba nze okulemwa artistiko nnyonoona era ekyo kye yasobodde okubeera nga akola. Bye byo, nze Ssegamu Rashid.